Empaka za All Africa Senior Badminton Championships ezili mu kuingira mu gwanga lya South Africa ziyingidde omutendera gwa semifinals. Mu mpaka zino Uganda yali yateekebwa mu kibinja B omwali eggwanga lya South Africa, Uganda saako ne Mozambique. Ate ng'ekibinja A mwalimu eggwanga lya Algeria, Nigeria, Zambia saako n'eggwanga lya Lesotho. Mu kibinja C mwalimu eggwanga lya Egypt, Zambia saako n'eggwanga lya Cameroon. Ate mu kibinja D mwalimu eggwanga lya Mauritius, eggwanga lya Reunion saako n'eggwanga lya Botswana. Ekibinja B Uganda mwe yali yateekebwa yasobola okumalira mu kifo kya kubiri nga South Africa yakulembera ekibinja ekyo ate eggwanga lya Mozambique ne likwebera. Mu kibinja kino omuzannyi wa Uganda Brian Kasirye yasobola okuba munansi w'eggwanga lya South Africa Robert White. Ku mutendero gwazzeeko ogwa quarter finals eggwanga lya Egypt nga lino lye lyakulembera ekibinja kya lyasobodde okusisinkana eggwanga lya Uganda eryali eryokubiri mu kibinja B era nga kujumu ku mizannyo egyazannyiddwa kwabaddeko omuzannyo gwa mixed doubles ogwazannyiddwa Brian Kasirye saako ne Shamika Fadira bano nga bannayuganda nga bazannyi bannansi b'eggwanga lya Egypt okwabadde Adama Hatama saako n'omuzannyi Doha Hana nga Uganda yasobodde okuwangula omuzannyo guno obugoba bwabadde 2-14, 2-16. Ate Husna Kobugabe yasobodde okubwa omuzannyi wa Egypt Ahmed Yosri obugoba bwabadde 2-15, 2-16. Omuzannyo gwabadde ogwokusatu ogwazannyiddwa olunaku olwo gwabadde wakati wa munnayuganda Brian Kasirye nga azannya ne munansi w'eggwanga lya Egypt Ahmed Salah. Omuzannyo guno ogwadde gusalawo ani akyalina enkizo okweyongerayo ku mutendera oguddako wabula nga Kasirye yasobodde okubwa munansi w'eggwanga lya Egypt. Seti yasoose yawanguddwa ow'eggwanga lya Egypt obugoba bwabadde 2-19. Kasirye n'awangula seti ey'okubiri obugoba bwabadde 2-18. Ate seti ey'okusatu newangulwa munansi w'eggwanga lya Egypt obugoba bwabadde 2-19. Abazanyi Husna Kobugabe saako ne Shamika Fadira nga bano bazanyi women doubles be bagaddewo oluzannya lwa Uganda bwe babadde balina mu team events. Bano babadde bazannya bannansi b'eggwanga lya Egypt okwabadde Ahmed Yosili saako ne Doha Hana era nga omuzannyo gwagenze okugwa nga bannansi b'eggwanga lya Egypt baguwangudde obugoba bwabadde 2-15, 2-18. Okusinziira ku mutendesi wa ttiimu ya Uganda Drake Ivan Kalimunda ategeeza nga abazannyi be bakoze buli kimu ekisoboka okulabika nga batuuka ku mutendera oguddako gwa semifinals wabula nga tekyasobose. Quarterfinals, it was really, we were not that lucky. So to very demo our team events now our main focus to jiziza ku individual events is in jokubera wo kulokutano tulabenga at least tunonye midali mu events as individual events nge cha team tebitambudde bulungi generally so tubadde tuyina enkizo engeri gye tusoose ne win ya mixed doubles tubaddemu unlucky awo we should have kugamba consolidated with single ya Kasirye naye abadde unlucky Salah na muno na ku 19 mu final set yo kugamba it was really hard luck naye bye bivuddemu tubikirize leka kati focus tujiziza ku individual events tulabenga tusobola okufuna emidaali mu individual events. Eggwanga lya Egypt saako n'abategesi ab'eggwanga lya South Africa be bayiseewo okugenda ku mutendera oguddako ogwa semifinals. Empaka zino ezatandika ennaku z'omwezi 13 omwezi guno zaakukomekezebwa ennaku z'omwezi 19 omwezi gwe gumu.